Ina lwakwata tulina amaanyi manyi tebakyasobola tuziyiza kati gwe omutwe gwange osobola oguziyiza. Waliwo omuntu aliyeyo obaani asobola okuziyiza omutwe gwange. Kujjako nga nziza ate wagenda kunsanga. Kubanze mmanyi olunaku lwendifa. Abagenda saagala tukisusse nnyo. Ebintu bino byenkugamba lwakuba maybe olina by'otannammanyaako naye nze nkugambye nze mmanyi ebiseera bye ngenda okukola ki naye olunaku tolumanyi. Therefore mmanyi ebiseera kitegeeza n'olunaku nsobola oduteebereza. Kitegeeza nti ebigambo bino bye njogera I own them era teri muntu asobola kungaaginga. Teri muntu asobola kunsirisa nga nina ngezaako okwogera ebigambo byenjagala okwogera. Kubanga I think it is the right time by'okubyogereramu. Abantu abamu bwe mulina okwewala bannaye abatulaba abantu abali ignorant. Mmere ya bwongo abantu abasirusiru abatamanyi abatagala kumanya. Wewafuuka mukulembeze wa ggwanga tobuusabuusa. Wewakubeera MP tobeera na kubuusabuusa. Wewakusaba akapiira oveeno ogende mu Premier osamire ttiimu ey'amaanyi tobuusabuusa. Wewafuuka mundakatemba w'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Wewafuuka muyimbi w'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Wewakutandika Charitable Foundation nga y'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Weyagala kukola ki tobeera na kubuusabuusa. Weyagala kulidiga revolution etabangawo mu Uganda egenda okukyusa ebintu byonna tobeera na kubuusabuusa. Gwe bagenda gwe Smith Katonda gw'ayise okyuse ebintu mu Uganda wajja obeera n'okubuusabuusa tobeera na kubuusabuusa. Therefore doubt kyewale. Kale lunaku lwa Sunday twagala stilo okwongera obbaniriza n'okubabuuzaako gye musiibye mutya. Assalamu alaikum. Mukama yeebazibwe eri bannaffe ate abalokole abakatuliki n'abakristaayo mukulika amanzaali ga Easter kansubire muno gabayisa bulungi. Omwezi gw'ogudduka mwezi tuli mu April mwezi gwa 4 abasiraamu mu Bulandozi ennaku ziyanga 5 kuva kati kweno show ogenda ogirabira okulanga ali nammwe mujaganya Eid al-Fitr otugenda okubanga ate nammwe muwindinga up bamumaliriza ekisiibo. Njagala obbeebaza okusiiba ennyo. Amanya nga bulijjo yenze Dick Smith nga program kwoli sindala wabula emanyiddwa nga Ggula Obwongo sibanze kamba ne munnange emanyiddwa nga Seka bagenda wetuba tukuba tochi mu ngeri ez'enjawulo nga tuggula abantu obwongo tusomesa eggwanga n'okulaba munna ate tubatuusaako ebyo kayoka ebizimba emmere y'omwoyo aba ebizimba obwongo n'omwoyo go naye nga si just bya mubiri. Tukubiriza okubanga otandika okubanga weekolera obanga okola nnyo okufuna ekyekigulira magala eddiba naye mu budde nga buno ng'owujjaddeko ate n'ofeedinga obwongo bwo okulanga ate osobola kubanga obutandika wiiki empya n'obwongo obuggufu oba ate obweyerudde. Kale nga bulijjo tugenda kuba tutandikira twakoma ndowooza nga twogera ku bantu abo olina okwewala naddala mu lugendo olw'okubanga otandika bizinesi noba olw'okwekulaakulanya oba olw'okubanga otambula okumuvinga ekigere okukijjawo oli kati okubanga ate olina okola ki w'okiteeka. Kale leero tugenda kubanga tutandika tugenda kuba tusooka tukwako kotoki mu bibadde bigenda ddala mu maaso mu ggwanga lya Uganda n'okulaba muno twogerako ku points nga 4-5 nga tunamaliriza n'abo abantu nga 3-4 abasigalayo mu lugendo lw'okubanga ate otandika bizinesi obola okwekulaakulanya ng'obeesonyiira ddala. Seeka bagenda buuza ku bantu ndowooza tutandike programu yaffe y'olunaku olwaleero ate mu ngeri ey'amaanyi ey'enjawulo naye okulaba muno ate tuggula abantu obwongo. Weewaawo abatulaba n'olunaku olwaleero olunaku lwa Sunday akasana keememudde abafunye kakuba olunaku olwaleero mwebale Katonda abamanyi ate n'abo abafunye akasana nabo abamanyi. Kituufu. So Smith tugende maaso n'olunaku olwaleero siri musanyufu nnyo era ojja kiwulira mu mbuuzi yange ngenda okunyumya olunaku olwaleero nsuze mbadde enkulungutana nga siteredde bulungi ennaku zino zonna nga waliwo ebintu bye ndowoozaako naddala nga ndowooza ku ggwanga lino Uganda nnyaffe Uganda ndaba we tuvudde ne we tuli kati ne we tugenda butuufu n'enjoza ne ku mmunye ojja biwulira mu maaso awo nsanyusa okubalaba mwenna. Smith nawe weebale kutukyaza nate olunaku olwaleero. wiiki yakutambulira bulungi. Wiiki egenda ebadde ddala ebadde nnuŋŋamu ddala. Twali manzaali Sunday ewedde twakola ffe sho baagiraba twagikolako Easter. Tubadde ne wiiki ennungi kubanga we have that positive mental attitude. Kale awo tugenda kuba tutandikira nyatuyiseeyiseemuko watugayigayemuko ku biki ebisinza okukunyiiza ate n'okukusanyusa ku nsi yaffe eno gye twandiise Mother Africa, Pearl of Africa, the Pearl of Africa, Mother Uganda, nyaffe Uganda. Mother Uganda. Omwana yayimbye akayimba n'agamba ddala kituufu Uganda esinga America
neŋŋamba tutandikiraawo kituufu Uganda esinga America. Abasajja abazungu myaka mingi nnyo emabega bajja wano baali simanyi oba baali bazze kulambula oba kubaako ebyenoonyeza ne balaba Uganda ng'omusana gwaka mu kaseera akatuufu, enkuba ng'etonnya mu kaseera akatuufu, ng'abantu tebaalina bya bugagga bingi nnyo ebirabwako ng'amamotoka n'amasimu n'ebintu ebirala bye muwaanawaana mmwe. Naye omuzungu bwe yatutunuulira n'alaba engeri gye tweyisangamu, abaana bafukamira wansi, abawala n'abalenzi, omulenzi asobola okukwata emmere n'abawala basobola okukola emirimu gye baalinanga okukola ebiseera ebyo. N'atutunuulira n'agamba, really, Uganda is the pearl of Africa. Uganda is the pearl of Africa. Era kituufu. Uganda tulina abakulembeze abaatulemaza nti n'omala otandulira ebigere n'ogenda mu nsi ezaakula nga America n'ewalala osobola okulemererwa n'okusurvivinga olunaku olumu bwe luti. Lwaki kino kiri bwe kityo? Uganda y'ensi gy'okeera n'ogamba nti kankole ekintu kino kiyinza okuba kimenya n'amateeka oba kanzirire omudaala gange nguteeke ku luguudo wano na wali n'otandika okukola emirimu nga bw'olina okukola nga teri akubye ku mukono n'otambulira mu mbeera ey'okulemala. Kitegeeza nti bw'obanga ovudde mu Uganda ng'ofunye emikisa emirala oba n'ogenda mu mawanga amalala osobola okusanga obuzibu obw'amaanyi kubanga ojja kusanga amateeka agafuga abantu abakola emirimu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Ojja kusangayo emisolo egiweebwa nga wano Uganda tugiwa naye nga tugyewala, nga wano ne bannababufuzi abavaayo ne bagamba no, abantu bange benkulembera tebalina kuwa musolo, beetaaga enguudo ennungi n'ebintu ebirala, naye ekyomusolo guno tetujja kikkiriza. Abantu ne bagenda ne ku nguudo ne beekalakaasa. So nga mu nsi ezaakula maybe ndowooza olw'okuba emisolo egyo gisoloozebwa era ne gikola ebyo girina okukola. N'emisolo mu nsi ezaakula gye giri era ezo ensi zaakula olw'okuba abantu abo basolooza emisolo ne bakola ki? Ne bakola ebintu ebyo balina okukola ebituufu. Wano mu Uganda ndowooza abantu abamu abalabira ewala batulwa ne balaba nti wadde ssente zino zisoloozebwa tezijja kugenda kukola bintu bye zirina kukola. Ensonga lwaki ndowooza tebakubiriza bantu kuwa gavumenti akasente ako balina okugiwa ebintu ebyenkulaakulana bigende mu maaso. So Uganda is the pearl of Africa. Ate tugifuulidde ddala pearl of Africa olw'eddembe lye tulina n'okukola ebintu byonna bye twalyagadde. Oba kino kiri mu bigambo nga kiri mu bikolwa pearl of Africa. Tulaba tropical weather, tulaba akasana kaaka enkuba etonnya, tulaba ebimera bimera so tuteekawo ejjenyo ne kimera. Ani omuzungu kwe yasinziira okuyita Uganda the pearl of Africa. Naye ng'ekyali pearl of Africa. Ekyali mu butonde. Naye ate mu kikula ky'abantu. Kuba gwe otambuddeko Smith. Ogenze mu nsi otambudde mu winter maybe ne mu summer. N'ogenda mu nsi ng'omusana gwako okufa obufi n'ojulira Uganda the pearl of Africa. N'ogenda mu nsi mu biseera nga bya muzira n'ojulira Uganda. N'otuuka eyo n'ojulira. Kati omuzungu kye yayitirira Uganda the pearl of Africa. Kati bino awo mpitiddewo buyitizi olw'engeri gy'onnyanyirizaamu olunaku olwaleero. Naye siri musanyufu bannange. Kiki? Abatulaba. Kiki? Waliwo ensonga lwaki nze navaayo niŋŋamba nti no, tulina okubaako ebintu bye tuteeka ku lupapula ne tuwandiika, tulina okubaako ebintu bye twogera ku lw'abantu abalala. Olumu ng'omuntu omulala yenna bw'anaabeera, olumu neerabira nengezaako kuva ku mulamwa. Ngezaako olumu neerabira lwaki natandika ebintu bye nina okukola. Nenjija wano we muli nenjogera nga nseka. Nenjija wano we muli nesoogera neseyambula nesoogerera ddala ebyo ebintu bye nayitamu oba abantu abalala abaali balinaanyi n'abaali ewala bye baayitamu n'ensaaga. Luwenzayo ne ŋŋamba naye njogedde ebintu bwe mbadde ne Smith njogedde ebintu bye mbadde nina ddala okwogera. Lwaki tofumiitiriza? Ne nfumiitiriza I meditate upon the words bye njogedde ne ŋŋamba ddala ekintu ekyo kye njogedde. Nakolako n'abantu abalala bangi nnyo. Era bwe twali tukola twalemerera okukola ssente abantu abasinga ze bayayanira olw'okuba abantu ebigambo bye twayogeranga oba bye twawandiikanga byabatiisanga. Era layini ezo bwe baagenda ku mmeeza zaabwe ku laputopu zaabwe okweditinga baasuulanga layini ezo ezakolanga amakulu ze twayogeranga abantu baziwulire baziigemu ne bazijja mu bintu bye twayogeranga nga batya. Martin Luther King Jr. yagamba nti akimanyi nti olunaku olumu ajja kuva mu nsi eno
era olwokuba Katonda amwadde omukka amwadde obulamu alina okwogera ebintu byawulira nti byalina okwogera kubanga ebintu ebyo byowulira nti ebigenda okutaasa ensi n'abantu abagirimu ebintu ebyo abantu abasinga batya okubyogera. Lwaki batya okubyogera? Tebalina platform, batya okubasiba, batyaki? Kakati ebintu ebyo olunaku olwaleero bengenda okwogerako. Uganda yeeno, Uganda gye tulimu. Njagala ontunuulire bulungi omuntu andaba. Stop taking this show for granted. Eno show was this is the ya musanvu. Bwe tuba tutudde wano emirundi musanvu nga tutaninga up every day wotwetaagira mu ddiiro lyo oba ku ssimu yawo woobeera ng'otufuna kitegeeza tetwajja kuzannya. Sibiifi naawe oyinza okuba toli mu mutima gwange naye gwe ky'oba omanya Sseekabagenda yajja wano ng'alina ekigendererwa era ekigendererwa kino tugenda kisigalako paka nga tulabye abantu ababali wiringi okuwuliriza ebigambo bino n'abo abatali wiringi tujja bafoosinga okuwuliriza ebigambo bino era bakyuse obulamu bwabwe bave ne ku selfishness ey'okwerowoozaako batandule ebigere byabwe bagende mu maaso n'okwagala okukyusa ensi eno. Uganda wuliriza ebigambo bino. Uganda y'ensi mwokula nga muzaddewo maama wo ne taata wo we bali naye ne bakutwala ku ssomero ly'otalina kugendako nga mbutuufu okusinziira ku nteekateeka y'eggwanga engeri gye tuteekateekamu ensi ng'abazadde abo ddala tebalina ssente oba tebalina mirimu gye basobozesa kufuna ssente zisobola kutwala gwe ku Smith ku ssomero ly'walyagadde n'obeera mu ssomero mu step esooka y'essomero nassale n'omalayo emyaka 3 primary n'omalayo emyaka 7 n'ogenda mu secondary n'omalayo emyaka 6 n'ogenda ku university nganze bagenda n'omalayo emyaka 5 n'obula okubundirayo n'ogenda out there in the world n'olemererwa okufuna opportunities oyinza okuba toziraba na maaso go wabula toziraba si kyokka nga toziraba na maaso go wabula nga n'enkola yennyini mu ggwanga tekisobozesa kuseeking and finding those opportunities ezisobola okusobozesa ogenda mu maaso okusanyusa bazadde bo n'okugyayo ekyo kye baakuteekamu. Ebbanga lyonna abantu abasinga mu Uganda bazadde baabwe babiri oba omu baboola ne babayisa mu masomero ago gonna abamu tebaali badde baagala naye at the end of the day abaana abo ne babikaminga disappointment lwakuba abazadde engeri abamu ku ffe gye twazaalibwa abazadde nga tebagenda ku ssomero omuzadde waakusomesa n'akutwala even at the Abantu of Africa that is Makere University akusuubira nti gwe bye wagenda n'osoma eyo ogenda biteeka mu nkola era omujje mu nnyanga nkozesa nnyo akagambo nnyanga ako omujje mu ddubi mu mbeera y'obwavu yonna gyabaddemu ebbanga lyonna unfortunately n'otakituukiriza songa lwaki omwana ava ku university mu Uganda wano decision ezimu ziyinza okumufuukira ekizibu okukola naddala decision nga okuwasa singa ova ku university nawe obuvunaanyizibwa oba okuwaza kitegeeza nti naye oba olina family y'abantu 3 oba 4 oyinza okumala ebbanga ddene ddala nga n'omuzadde yakutwala ku ssomero tokyamujjukira abaana ababiri b'olina abo 3 bakufuukira abaana bakazaalibwa ogenze eddwaliro lyobazaaliddemu eddwaliro lya bbeeyi omwana omutaddemu obukadde 3 omwana oyo azaalibwa oba omututte mu malwaliro gaffe gavumenti gye yateekawo abasawo baalagajjala bwe baalagajjala ne maama n'afuna obuzibu bw'amala okufuna obuzibu abudde mu ddwaliro olina okubaako by'okola kulaba nga obudaabuda obulamu obwo buddewo nkufuna bulungi oba omututte mu ddwaliro ng'eddwaliro lya ssente kitegeeza nti kijja kutwalira emyaka 5 ng'ogezaako okukola oyimirire okulaba nga oddawo mu mbeerayo ozaawo embeera yo ey'ebyenfuna ng'eri gye walina ng'omukyala tannazaala going back to your financial strength kitegeeza nti omuvubuka alabira ewala oba ali ambitious ng'alina ebintu byayagala okutuukiriza asobola n'okutya naga asijja kuzaala so ng'ate the part of Africa mu ntandikwa Katonda yakiteekawo nti abo abantu abali mu Uganda omwana bw'atuuka ng'emyaka 18 okugenda waggulu avenga mu bazadde baakole ki agenda atandike family azaale abaana ate nabo bazaale
abantu bali mu nsi naye kiyinza okuba tekikyasoboka ibino olowooza ku bintu ebyo kaaba amazigi era gakuyita muteganyiriza butakuyita kitegeeza nti ffe babagenda tulina okuvaayo ne tubaako ebigambo bitugamba abantu ne bagguka obwongo ne tubavuga ne tubagamba ebigambo ebisolo bavuga mu nda yaabwe ne bakitegeera nti mu butuufu oba tuweerwanyeeko empologoma ekulya empologoma eyinza okukulya naye oba tolina bizibu ggwe nga ggwe birowooza nti byamaanyi naye jjukira omuntu oyo gw'oyita omuzadde eyakuyisa mu bintu byonna embeera eyo yonna yonna gye wali weetaaga eyokusomesa aliriddawo essaawa zino musanyufu oba nedda byebikolimo byowulira nti jjajja yafa nkolibidde oba maama yafa nkolibidde yalina kukolimira kubanga yakuweerera ne bwewagenda eyo gye wasenga mu kazigo ennansana oba oba enankulabe yonna yonna wereeba gy'oli essaawa zino nti n'omuntu eyakwola tosobola mumujjukira olwokuba tolina busobozi. Program call bagiyita Ggula Obwongo, amanya yenze Shadik Smith nga bulijjo ndi ne Ssekabagenda. Si musanyufu. Siri musanyufu. Kakati badde njogera ku mbeera y'essomero nti ekituleetera abazadde mu Uganda seba abazadde bakyayira ddala abaana. Babakyawa atula wansi n'agamba neraba ndi katunkumandya ne muwogo bwe ntaddeko omunnyo naye naweerera abaana. Naweerera Biribaawo. Naweerera Umaru. Naye tebalina kye bannyambye. Balina kye bannyambye. Ate ng'akyogera mu lwatu ensi yonna ekiwulire. Abantu bonna abamuliraanye bawulira nti mu butuufu natwala abaana ku ssomero naye abaagaana n'abaasoma tewali njawulo. Tuli mu Uganda nga tulonda abakulembeze naye abakulembeze abo balowooza nti basobola okukola buli kimu kye baali agadde olwokuba balina obuyinza naye nga beerabira nti obuyinza obwo bwabaweebwa abantu baakera ku makya ne basimba ennyiriri omusana ne gubookya enkuba n'ebakuba nga bagenda okulonda babbiri babo basimiifi ababa basuubiza ensi n'eggulu mu biseera ebyo constitution embeera y'eggwanga bw'etambula bye yabawa okunoonya akalulu. Tuli mu nsi nga omuntu atula mu office nga office eri public naye nga tali approachable, tali hospitable, tali approachable nti yo omutuukirira otya alina entiisa y'amaanyi naye nga office eyo gyatuddemu tayaniriza abantu abalina okukwaniriza batalina mwasirizi kubanga ekyamutuuza mu office eyo oba ekimutuuzaamu ekyamutwazaayo bano abantu ba wansi kubayamba ate noweewuunye bano abantu abeekulumbaza nga bamaze okugenda mu bifo ebyo eby'amaanyi. They were normal people in the beginning. Baali tebalina kye balina. Very humble. They were humble. Baayogera nga bw'aba ayogera oyinza omuyita malayika. Naye baamala okufuna ebintu bino bye bataalina mu ntandikwa ne bamera amalala. Tujja kwogera ku malala mu puroguramu zaffe eziriddako awo. Amalala ne bamera amalala is not approachable. Oyinza okugamba ddala ye Goliath abamu ku betulina essaawa zino. Oyogera kuba n'atambulira mu Bugombe. Abantu ensi atula mu mmotoka naye nga bagimuggulira ne bagimuggalira kumpi. Nakubuuza ekibuuzo sayansi ali mu kuggula olugi n'okuluggala tewaddamu kibuuzo ekyo nange nenkimma amazzi. Sign of respect. Sign of respect. Okay, kana kitwale bwintu naye lumu ndijja wano ne mbabuulira lwaki ensonga eyo terina kuba bwekyo. Kale this is the third world country. Tulina ebintu bingi nnyo bye tulina okukola okufuula ensi eno kyerina okubeera. Bino byapulayinga mu normal life yokka oba do they only apply in normal life oba ne mu life etali normal? Njogera muno maybe yabaserebu yabiki yabantu abamanyikiddwa ebintu byokukola anti ogambye olina comment gyokoze neŋŋamba muno ebintu byokubanga bakugulira malala biki pride okoga yogedde ku malala. Do they only apply mu normal life oba bijja ne status change? Actually status bwekyuka olina ebintu byewoyiseemu oba ogobera ennono zino zikusomesa n'ofuuka celebrity oba n'ofuuka ekintu ekyo ekyenjawulo kyewaluubirira ate bw'okifuuka waali badde ffe twali badde tusuubira nti waali badde obaako abantu
nawe b'osobozesa oba b'osembeza nabo babeeko byakuyigirako bagende mu ebyo ebintu exactly nawe byolimu obeeko ebyama byosharinga with the rest of the world, the struggling world yeeri naita 99%. Nabo bakoleki bafuuka abeddembe. Nyo olw'okuba gwe bw'otuuka eri ate naawe osangayo ebintu ebyenjawulo ebikukyusa ebikuggalira emabega eri n'oyawukana n'ensi eno gye tuyita ordinary nomanyiza nga okyusibwa. Anyway, ensi eyinza okuba etulagira kukola ekyo. Anti bagamba bw'ogenda ebulyambwa naawe olyambwa. Bw'osanga bw'ogenda eri nga baggula abantu babagulira enzigi naawe okikiriza nikiba bwe kityo balina kukugulira. naye ate waliwo mu Uganda abantu bemmanyi nga banene nnyo oyinza okuba tebamanyi nnyo mannya naye nga tebaggulirwa nzigi. In terms of money, in terms of weight, in terms of ebintu bya owning, obunene otegeeza. In terms of money, in terms of authority, in terms of everything. Actually abantu abasinga obugagga mu Uganda n'abasinga obuyinza abasinga tetubalaba mu kamera wano abasinga ensi tebamanya naye nga gye bali be bamu abatambulirako ensonga mu ggwanga lino. So Uganda eno ng'omaze okuyita mu ebyo ebintu byonna mu ssomero ate ojja mu nsi ng'ogezaako okunoonya okubeerwa ne kukubulwa olw'abo abantu betwesiga oba bannabyabufuzi oba basawo oba bayinginiya ba mulembe oba abantu abo bonna ensi be yali badde etunuulira bakulakulanya ensi. Ebiseera ebisinga abantu bonna abali waggulu balina ebintu bye bayitamu emabega nga byali bibi nnyo after some time birabira bye bayitamu. So mbadde ngezaako okubagamba nti muwulirize ebigambo bino sifaayo oba kiti ki ky'olimu whether you are poor or very rich biwulirize. Ali mu mbeera gy'otayagala ensi gweyita omwavu oggule obwongo bwo okyuse olabe ky'oyinza okukola okukyusa embeera yo. Gw'omugagga oluvannyuma lw'okuwuliriza ebigambo ebyo bye tunaayogeranga naawe olabe otya b'osobola okuyamba abantu abo n'otabaggalira mabega wa lujjo n'ogamba no ffe twayitawo twategula ng'enjogera y'ennaku zo bw'egamba temulina kye mutugamba mwe musigale eyo mu mbeera yammwe embi. Omanye obusungu buno mba n'ekibuuzo ekimu kye neebuuza. Obusungu buno banga wagamba muno seeka olina okunyigirizibwa kw'owulira kwe kuleetedde obusungu buno era ekuba nga weekuli kwe kuliwa oyinza okuba nga si gwe kakuwulira. Wali emabega nakugambye nti tulina ebintu bye tuwulira buli omu asobola okwogera ebintu nga akangudde ku ddoboozi oba nga awulira obusungu. Naye olw'okuba tutuula tugenda ku platforms ng'abantu abaziddukanya batiitiizi ng'abantu abo abaziddukanya ayinza n'okukuzza ebbali n'agamba bagenda toyogera bigambo ebyo bijja kundeetera obuzibu. Abyogere naye okuba natudde ne boodi natudde naawe ne boodi eddukanya channel yammwe eno omugamba no problem tulina okwogera. Martin Luther King Jr. yagamba that a man who has not discovered something that he will die for is not fit to live. Omusajja atanazuula ki kyayinza kufiirira talina kuba mulamu. Funa bulungi. Kati kankugamba ebigambo bino 2021 twalonda abakulembeze naawe olonda si bwe kiri bulungi nnyo emyaka egirona negituusa ndowooza kati batambuza omwaka ogwokusatu nga bali mu palamenti. Abantu abo ndowooza ababaka bali ku opposition enamba sijja jogera ku lunaku lwaleero naye abantu abasinga batulabaawo bamanyi enamba y'ababaka ba opposition eri mu palamenti. Singa abantu abo babadde tebalya mu lulime mu luzise nga si banku nga they are not hypocrites bali badde bagamba nti no system eno sigikiririzaamu. Kitegeeza nti n'ebintu byonna ebisobola okugibeeza mu buyinza okubeeza gavumenti eno mu buyinza ng'ekulembera bannayuganda oluvannyuma lw'ebbanga eddene bwerityo have to say no tu bintu byonna ebigenda mu maaso. Kitegeeza paalamenti eno njewala ntya gye bannonda okugenda bwe ntuukayo nga ndaba ebintu ebigenda mu maaso si bye birina okugenda mu maaso what can I do? Tweyongezza omusaala oba twegulidde amamotoka
milioni 5 milioni 6 okugenda wabbi fine nganye emmotoka eyo milioni 6 era nezaayo ne sente ne waki parliament eno ngisigalamu wagisigamba no sijja kweyongera genda maaso n'okuparticipatinga mu parliament eno kubanga obukulembeze buno buli mu buyinza tebuli buyinza tebulina kuba mu buyinza Bobi Wine bavuddeyo ne boogera bye boogedde nga balwanira abantu abalala bulungi nnyo era we are not complaining. You are not complaining. Ne Bobi Wine ono mwana azze jjojjo wano n'agatta eddoboozi lye ku maroboozi amalala amatonotono agavaayo edda ne googera ne bano abasajja abamusooka mu kintu kino bannabyabufuzi abakaddiidde mu mbeera eno nga bali kumpi n'abasajja abatufuga bo boogera ki osanga balina bayogera betawulira era bamativu n'emira gye balaba mu Uganda bamativu ne ensomesa gye balaba egenda mu maaso mu Uganda bamativu n'embeera y'omwana okusoma emyaka gyonna n'afuluma gyafulumye yonna oba Makerere oba KIU oba Kyambogo oba wa university zonna eziri mu Uganda omwana n'avaayo nga tamanyi na kiddako bamativu n'embeera gye balaba nga abayivu abaana abayivu abayita diguri oba emu oba bbiri nga bavuga pikipiki bwa bodaboda ndowooza kuba kusalawo kwa muntu era muntu kyavaayo n'agamba no enough this should be enough this is enough n'agamba enough is enough ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga obadde oyagala bakole ki singa tetusituka ne tusuula mu ggulu kala zino kale ya red oba kale ya yellow oba ya orange oba ya blue oba ya green tugamba nti no katukole wamu ng'eggwanga tuyinza okwekanga ng'eggwanga lino libadde wano we liri okumala emyaka mingi nnyo ne President Museveni waligenda Museveni ayinza okuba si kyekizibu ky'eggwanga lino naye omuntu bwakeera ku makya omuntu Smith bwakeera ku makya naga ajja kuba minisita n'alwana nnyo n'abeera minisita ebiseera ebisinga ye kyalowooza okuba minisita kyekyo eky'okumuvuga ng'obugombe bukaaba oba okufuna omusaala ogw'amaanyi oba n'okwenyigira mu bintu ng'okubba amabaati n'ebirala abamabaati omaze n'oboogerako so ng'ate mu ntandikwa mu buvubuka bwe yagamba nti nze singa Katonda onnyamba n'onsitula ngenda okufuula Uganda ekintu ekyenjawulo so tulekeraawo okwebuzaabuza moto ya Uganda ye ekyakola for God and my country for God and my country ekyakola to a certain extent neyinza okuba mu biseera mu sectors ezisinga tekyakola buli omu yeefaako yekka twagenda mpolampola nga tuzimba ekintu kino kyetutandise okulipinga kati you reap what you sow kyetwasiga emyaka nga 3 emabega kyetutandise okukungula kati naye ekiseera tuveeyo n'eddoboozi ery'omwanguka tugambe nti kaakati tuve ku luguudo lwe twakwata olwo lwawabya ensi eno tudde ku luguudo olulungamu kigenda kutwala akabanga kigenda kutwala amaziga mangi n'okulwana okw'amaanyi naye tulina okutandika ate kyendowooza nti tutandikidde ku kyana eno nga tugezaako okwogera ebigambo bigenda okugula abantu endowooza yaabwe tuyingire mu ndowooza yaabwe tubatakule tubabuuze nti ddala ebyo bye waluubirirwa mu ntandikwa ng'otandika byokyaliko ddala ebirooto by'olubira ddala olugendo lw'okutte onootuukayo oba nedda kati wagamba nedda olinawo kyosobola okukola Ggula obwongo kooli ekibuuzo kyekyo oli watiisatiisa poliisi erikuba emigo mu kamera poliisi ate bakwano bange bamumanyi kati ku luno ozze ogamba era nkiddamu teri mukuumaddembe asobola kunkuba mbooko nga kamera entunuddemu bweti oba in public era ekyo bwe kiribaawo kati leero ensi erikitegeera nti otiisatiisa na birala oli munyiivu oli mukambwe watya nga bavudde ku agenda olina kyosobola okukola okuba ku agenda anti ogambye balina gundi ze batandikirako ne ze batulaga naye kati ngaobaseze n'ogamba bana abavudde ku agenda olina kyosobola okukola byetusobola okukola bingi ddala era ensonga lwaki tuli mu kamera y'olunaku olwaleero nagamba the revolution is not an apple that falls when it is ripe you have to make it fall so you want to make it fall enkyukakyuka si apple eyesuula yokola okuba eyengedde you have to make that revolution fall share and comment about this video olunaku olwaleero sharinga video eno etuuke ku oyo omuntu gw'olowooza nti akulwanirira
tujja kudimandinga olunaku lumu abantu tubasabe abantu abalowooza nti balwanirira eggwanga tubasabe nti bwe baba tebasobola kuteeka comment wansi awo nga balaga nti balabye vidiyo zino kyegaza nabo batulimba omanyi ate tulina okulekera okwogerera mu ngero kati Friday nanga yavuddeyo n'agamba mwatandise omuze gwa kunga Uganda kunga n'agamba bagenda bakuba emiggo I'm an independent mind. Mbadde manyika nawe otandise kunga. I'm an independent mind. Ate n'abamandu abakunga bonna baalo batubinzikiririzaamu. Okitegedde mukama wange. Era mbasaba bonna abantu abenyigidde mu kunga. Bwe kubanga okunga kwabwe kwa nsonga. Nga bakimanyi ddala balina okukunga, bandabe ebigambo byenjogera era bagende mu maaso nga bakunga. Bwe baba ddala okunga kwabwe kwa nsonga, bagende ku masimu gaabwe bagende wonna balabira video balabe video eno bagisharinge balabe ne video zonna eziddako batudimanding okujja wano maaso gaabwe okwogera ebintu ebirala ebisobola okutaasa ensi eno. Abantu abanyisa ensi eno waliwo opposition n'abali mu gavumenti. Sijja kubamenya manya lunaku lwaliro. Manya tubamenye. Sigenda kubamenya lunaku lwaliro. Olinganga ngamba. Luli wangamba kituutu yasula mu kaduukulu. Kituutu yasula mu kaduukulu. Akyaliyo ne muganda we. Akyaliyo. Ne president yafulumiza ekiwandiiko. N'abalala bonna bonna ze mbanjogera ku prime minister ono seetaaga lukusa. Bwe mbanjogera ku inspector general police seetaaga lukusa. Bwe mbanjogera omuntu yenna yenna gwe nnina okwogerako mwogerako olw'ensonga. Seeka bagenda. Okkiririza mu byobufuzi batubikiririzaamu. Ebyobufuzi mbikiririzaamu era ndi munnabyabufuzi omusengejje nga omwaka gwa 2031 ngenda kujja nesimbewo mu Bisolo South. Wakyusiza 2026 amuvuddeko. 2031 we ngenda okujja nesimbewo. Okkiririza mu nabyabufuzi batubakiririzaamu. Okukyusa ensi. Waliwo enjawulo wakati wa munnabyabufuzi ne munnabyabufuzi omusengejjemu. Bana wano mu Uganda tulina bannabyabufuzi bensobola okuyimirira ngamba oyo omusajja akoledde abantu be. Ngaani? Naye olw'okuba Smith neewala nnyo okuwa abantu platform kuba ebigambo byange by'amaanyi nnyo. My brain and subconscious minds are too powerful. Nti kintwalira akaseera okuwasanguza erinnya ly'omuntu wano. Kuba mba muwadde mileage y'amaanyi. So goli munnabyabufuzi omusengejjemu bw'ogambye. Esebo. Kinnyonnyole abantu nabo otugula abongo ku munnabyabufuzi omusengejjemu yatya. Bwe bannonze me am a self-made. Tompa manifesto yo. Nkunnyonnyola nti njija. Okubuulira. Tompa manifesto yo. Okubuulira. Ngeza okubuulira jala nkubuulire. Nze nabeera ntya munnabyabufuzi omusengejje. Otegedde. Mu Uganda empya gitolekera okugendamu. Ng'efuuse empya olw'ebigambo byetwogera wano. Tugenda kufuna abantu abagenda okulondebwa nga bwe balondebwa bakolera ddala ebyo ebintu bye balina okukola. Bw'oba walondebwa ddala nga ofiisi yeeyo ekola nguudo olina okuteekawo embeera yenye. Bw'obanga walondebwa nga ekyo kifo kye walondebwamu kikusobozesa okukola enguudo butereevu okurobinga okubaako sente woozisaka n'ogenda n'okola enguudo. Bw'olondebwa eyo bw'ogenda mu maaso abatuuze ne bakulonda olina okukola ekyo ekyokukola enguudo kye wasuubiza. Yoli munnabyabufuzi omusengejjemu. Oyo omusenge naye abasinga essaawa zino 9 ku 10 tebasobola kukola ensonga eyo. Ze zero residue ezasigalawo nga amaze okusengejjamu. Tebasobola kukikola. Kale katono nnyo. Bali ku opposition bali ne mu gavumenti. Essewo. Katono nnyo katuwumulembo kalo nnyo tukomewo tugende mu maaso. Ensonga za Seeka bagende zwalero munyiivu mukko. Nagambye lunaku olwaliro ndi munyiivu. Era tugenda mmanya lwaki munyiivu. Omanyi lwaki nanyiiza nnyo olunaku olwaliro. Tebakuyise ku Easter kye kyakunyiiza ntwali tukola. Nange tebampita. Bampita wangi ddala. Kubanga eno ndowooza program yali essaawa emu eya Easter. Era bwe twamala okukola program netugenda mu masala mangi. Kati obusungu obujja ate n'ekirala obulamu bwaffe ennaku zino bwavira ddala ku masala. Ffe bamu ku basajja abakyasiza okulwana entalo ez'okusiiba n'ez'okusaba. Kituufu. Nga tusiibira eggwanga lino ndodisabira. Era wabaayo omuntu eyalowooza nti asaasobola okujolonga eggwanga lino. Wajje tujja musiibira atuukeko ekizibu eky'amaanyi ky'atalotangako nti alikituukako.
Netteeka ly'ebisiyaga mukyaga nnyo liteekako omukono. Etteeka ly'obusiyaga, that is all diversion. Saagala nakuddamu kuwulira nnyo bantu bannayuganda abasiiba enjala abagisula ababuliddwa school fees z'abaana abakimanyi nti mu Uganda tulina amalwaliro gatumala abakimanyi nti mu Uganda amasomero gavaako amabaati mu covid nakati tegazibwangako abakimanyi nti mu Uganda baminisita babba amabaati abantu abakimanyi nti mu Uganda mulimu embeera etalina kubeeramu okubeera okubaako ebintu byebamalirako obudde ensonga y'ebisiyaga nsonga y'amaanyi nnyo tetulina gibuusa maaso naye I think ebyo bimu ku bintu byetutalina nnyo kuwa nnyo budde kubanga Katonda yatonda omukazi n'omusajja era tusobola kuzaala abaana nga tewali musajja naki na mukazi. Why do you dwell on ensonga ezitawa makulu ezitalina makulu? Ezina makulu zezirwa ensonga yagambye ababba amabaati bagakomyewo oba bakomyewo bayite ssente eziri worth amabaati ago oba si ekyo poliisi ebagombemu obwala. Abantu ababba amabaati baba bagabba bagazzeeyo kuba tegaali gaabwe ate nabo balina ensonga ze bayimirira ne bagamba bannayuganda nti banne twabba amabaati bagatuwa obanze bagamba nga twali abantu bange era nagatwali abantu bange. Capital yo yaluwa? What is your capital? My capital, what I regard as my capital is my brain. Me as Sekabagenda. Tuli mu kugula abantu bwongo. Yes, sir. Capital wa mmwe mwenna abatulaba bwe bwongo bo kweno program Ggula Obwongo kwoli. Ggula Obwongo. Capitalism oba capitalization kintu kinene kikwatagana ku bwongo kikwatagana ku ssente kikwatagana mu bintu bya business oba ebyenfuna ekitavu. Yes, sir. Nga twagala okumaliriza episode zino n'obusungu bwo bonna Katonda bwolwa analishinga kuba nabufuzi njagala tuddeyo okukwala emabega ku bantu betulina okwewala nga tutandika business nga tuli ku lugendo lwaffe olw'okulaakulana ne tulumala bwe tubamala abantu nga ebika by'abantu nga bana bataano tukomewo omalirizeyo obusungu bwo. Weewaawo kakati temunsonyiwa bannange bino mbikoze mbiraba zisikola kintu nga sikiraba ate lwakadde katulemeseza naye sobola okuseewa wano nga tuyomba nga tukaba amaziga okumala olunaku lulamba. Togula abantu obwongo okuyomba tujja kuyomba mpolampola andera ne bwe tuyomba oba ne tukaba amaziga abantu tuba tubaggula obwongo tuba twalaga nti ddala ekintu kino kyalibadde bwe kiti oba kyalibadde bwe kiti kati n'omuntu oyo abadde awooza nti ensi Uganda nagivaako nagirekera abantu mugirekera ani? bannabyabufuzi tubeesonyiwe nabo mu bulamu bwaffe wa bulijjo. Olwala tugenda beesonyiwako katono nga bweŋŋambye naye tetusobola beesonyiwa kubanga baatusaba tubalonde bakyuse obulamu bwaffe. Babukyusiza bwo bwe baba balemereddwa obukyusa tulina okubagambako tulina n'okulabula abo abantu abaabalonda so that 231 tebabakolaki tebabazzayo 226 226 tebabazzayo watusookera gwe oyagala nnyo 231 naye 226 tugenda kudda mu kalulu 226 gwe wadde wamutidde. Bantu kibe tulina okwewala nga mu nsonga z'okulaakulana nga tumaliriza luli twagamba abeera guzalaguza we twakoma ku buno tutandikira awo abantu kyabalala ate nga sinagenda mu maaso njogera 231 olw'ensonga nagamba a wise man can defeat a city full of warriors and tear down the defenses they trust in. Musajja omugezigezi asobola okuyuzayuza ekibuga n'amenya and tear down the defenses they trust in. N'ayuzayuza ebisenge bye agamaje oba ebibinja by'abantu abalwanyi ekibuga ekyo kibikola kibyesiga tozukusambwa yebase. Era oli mukambwe mu programu ene esoboka eno 231 ojja kaakati ezeza 226 bwenkyogedde olunaku olwaliro nti bwenjiji kufunya waliwo ensonga kaakati abantu abamu bwe mulina okwewala bannaye abatulaba abantu abali ignorant mmere ya bwongo abantu abasirusiru abatamanyi abatagala kumanya. Okimanyi nti mu Uganda waliwo abantu abatakimanyi nti waliwo baminisita ababba amabaati gye bali bangi. Okimanyi nti mu Uganda kampeni example kati esobola okutegekeka buli omu. Mu Uganda waliwo abantu abatakimanyi nti ndowooza Idi esembedde oba tuli mu kusiiba abasiraamu bangi. Obutamanya bujja butya
nagamba bwe yagala okulwanyisa obutamanya uliriza soma ate fumiitiriza obeera awo n'okutunula otunule uliriza soma tunula fumiitiriza tunula ojja kulwanyisa obutamanya tebujja olwokuba tewagenda mu ssomero n'osoma obutamanya oyinza okuba olina diguli 3 oba nga oli profesa naye nga tomanyi obutamanya oyinza okuba olina sekita gy'olimu ng'ogimanyi nnyo sekita ya byangude y'ogimanyi naye nga sekita y'okuvuba tolina ky'omanyi you are ignorant therefore you are not supposed okuyimirira n'otandika okwogera ku nsonga z'okuvuba kuba tozimanyi you are ignorant ku nsonga ezo tulina abantu nga baminisita wano some minister not all around waliwo ebintu bye batamanyi osanga minisita maybe wa technology oba waki ndese kyakulabirako naye nga takimanyi nti Uganda Cranes yasamba Tanzania yagenda e Dar es Salaam nekuba Tanzania goal emu ku bwerere mu Benjamin Mkapa Stadium tabimanyi naye nga ate oba wagenze mu parliament okwogera lwaki omupiira gwa Uganda gugudde lwaki omupiira gwa Uganda gwebase lwaki ebyemizannyo biri wansi naye abeerayo sometimes n'omulaba ng'asumagira nga yeebase niyo olw'okuba is ignorant ku bintu byeboogerako talina kyajja kwogera obutamanya ebiseera bisinga gw'osalawo gwe nga ggwe ne gavumenti ezisinga tezitera kuleetawo mbeera eyo y'abantu kusigala nga bali ignorant okuggyako nga gavumenti ezo zirina ebintu bye zaagala okuyisaawo obanga zaagala okweremeza mu buyinza obanga zaagala okukuumira abantu mu bwavu gavumenti esobola okukuumira abantu mu bwavu ng'ekigenderedde bagenda nsobola okwogera ebintu ebikujja ku mulamwa nga ngenderedde nsobola okwogera ebintu ebikabya amaziga mu ddiiro lyawo nga ngenderedde nsobola okwogera ebintu n'owulira ekiruyi n'oyagala okukyusa obulamu bwo nga nsigenderedde therefore obutamanya ebiseera ebisinga gw'osalawo oleme kumanya gavumenti nze omu ku baana abaakula mu gavumenti nga gavumenti ezo si nnungi ng'era deliberately zinyigiriza abantu baazo naye nze nasalawo nnwanyise obutamanya ningamba ngenda kusoma ebitabo nga mbyewola bwewozi nentambula library zonna ezimu zali private endala za university endala za masomero nga nsoma ebitabo byesaagulanga wabula olwokuba nakitegeera nti ntegedde oluzungu n'olulimi oluganda n'ennimi endala ng'oluswayiri n'endala nendandika okusoma ebitabo ebyo nga ngezaako okulwanyisa obutamanya era mmanyi history we Uganda manyi history w'ensi zonna ezisinga mu nsi muno ebyaliwo n'ebiriwo kati mbigeraageranya olw'okuba nasoma nalwanyisa obutamanya mu ntandikwa kyogezako gamba mu lugendo lw'abantu olw'okukulaakulana lw'okutandika bizinesi n'olw'okugula obwongo beewale nnyo omuntu atamanyi akikola ng'agenderera ate nabo beewale obutamanya nabo bennyini beewale balwanyisa obutamanya waliwo omuntu atamanyi nti tamanyi naye ne tumwewale ate wabayo n'omuntu amanyi nti amanyi naye nga tamanyi nga bwe nagamba nti bayibuli etulabula nti mwana wange toyogera amagezi ge eri muntu musiru ojja kubanga addira embizi n'oginaaza neekulukuunya omuntu omusiru ate alowooza ye mugezi ojja kubanga akolaki era abantu abasinga abatalaba bigambo bino bagenda kuyigira ku ki kubanga ensi gye tulimu abantu abatukulembera abamu tebaagala tumanye era olwakuba tulina amaanyi nnyo tebakyasobola tuziyiza kati ng'omutwe gwange osobola oguziyiza waliwo omuntu aliyeyo obaani asobola okuziyiza omutwe gwange kujjako nga nziza ate tane wagenda kunsanga kubanze mmanyi olunaku lwendifa abagenda saagala tukisusse nnyo ebintu bino byenkugamba lwakuba maybe olina by'otannammanyaako naye nze nkugambye nze mmanye ebiseera byengenda okukola ki naye olunaku tolumanyi therefore manye ebiseera kitegeeza n'olunaku nsobola oduteebereza kitegeeza nti ebigambo bino byenjogera I own them era teri muntu asobola kungaaginga teri muntu asobola kunsirisa nga nina ngezaako okwogera ebigambo byenjagala okwogera kubanga I think it is the right time byokubyogereramu tugende ku kikula ky'omuntu omulala leero nyatugo tubimaleyo abantu abatalina mizi emizi kitegeeza nti wenjira nenkugamba ekintu ne tulina okwebereramu tulina okukola ki okwebereramu sajja ono alina otusasula sente zaffe tukole kino na kino oba tugende mu mateeka oba tukole ki tumuwaliza tusasule sente zaffe oba tumuloge atuwe sente zaffe
watu musabire sinayogera ku ddogo tujja dyogera kira eddogo lijjamu episode ziddako sina esaagala nsumulwe kati ekigambo walonze gwenjagala okuloga kakati bwe nkugamba simimi nti kale nti omusajja oyo tulina okumuloga kale tulina okumuloga atusasule n'ogenda ng'oyogera ebigambo ebyo buli wogenda gamba simifu no yagala agenda kuloga gundi bivi yagala agenda kuloga gundi n'ogamba buli omu gw'oyita mukwano gwo tukize mu lulimi lwa bizinesi nze ebigala tugenda tutandikawo ekintu kyaffe awo wetagawo edduuka tugenda tutandikawo eki awo tewali dduuka lyali libaddewo nga lifaanana bweriti netupulaninga ekintu kyaffe ne tutema empenda zino na zino nengenda nga ngamba buli omu laba ogenda ng'ogamba buli omu jjukira idea wadde ogirina naye waliwo n'abalala bagirina kitegeeza omuntu ayinza okusookayo mu Uganda twakulanga capital okufuna capital wa miliyoni lutalo kitegeeza nti oba olina idea ng'ekutudde mu mutwe nga toyina mmizi ojja kwogera idea eyo eri ensi bali abalina resources baimplementinga ekintu ekyo nga gwe tonnaba so omuntu oyo tumwewale okimanyi nti omwana asobola okuwandika oluyimba n'amala emyezi 6 nga akyanoonya sente za studio omwaka mulamba kisooka kakati nno bw'olwokuba talina mmizi bw'ayogera bw'atwala akayimba kawandise n'akatwala omusajja omugundiivu eyayitamu edda bw'akalaba nga kanaakola ng'akakoppa ng'agenda akafulumya olunaku olwo lwennyini nga kayitingirawo olunaku oluddako bannange twewala abantu abatalina mmizi twetaaga emikwano naye obanga olina emikwano nga tegirina mmizi tebakuuma byama badduke abo tobeera na bantu abo kampuni etalina byama tesobola kuyimirira bagamba nnyo bano babbiri baawo naye tebampuliriza kampani njagala bannange njagala ompulirize yongeza eddoboozi kampani etalina byama tesobola kuyimirira buli kampani gy'olaba mu nsi muno ng'ogyegomba buli muntu yenna gw'olaba mu nsi muno ng'omwegomba alina ebyama musajja yagamba Napoleon Hill yagamba nti show to people laga abantu byokoze tobibabuulira leka abantu balabe byokoze babirabe bulabi tojja n'otubuulira ngenda kukola kino kufunya bulungi nnyo ekitegeeza nti abatalina mmizi tubeewale abantu abatalina mmizi tubeewale tugende kubaddako twogedde ku bantu abeeraguza twabamala twogedde ku batalina mmizi tubamaze twogedde ku bantu pozi bali abalabadde baliwa betusookeddeko tusookedde ku bantu abalina obutamanya ignorant tubeewalire n'obutamanya bwennyini nabwo tubeewale that is ignorance ne abantu abatalina mmizi tubamaze kitegeeza nti opposite obutalina mmizi olina okuba ng'olina emmizi mufune emmizi mukuume ebyama tugende ku muntu addako abantu abasinga omukulembeze w'eggwanga ya surrounded himself with abantu abasinga balina emmizi babadde naye emu ku nsonga lwaki babadde naye okumala ebbanga nti teboogera byama funa bulungi nnyo ekirala waliwo abantu bano nakoowa omuntu yeekyawa n'agamba nze nakoowa nsaagala kumanya ebantu bawulira nti talondanko bukyanga abaawo alina emyaka 4 talonangako people that have given up on life n'ensi ye yagikoowa nti alaba ebintu ebitagenda mu maaso mu ggwanga ebintu nga tebigenda mu maaso mu ggwanga birina kugenda ate ng'alina ne ssente asobola oziteeka muba montage n'agamba mugende mukapitalinge story eyo mugende mugyeyo ekintu ekyo bakirabe n'agaana okuadvertisinga naffe n'agamba nze byatama nze nkola bizinesi zange bizinesi zozikola naye ojja kukeera ku makya nga waliwo embeera eze mu Uganda nga nokyasobola kuuma bizinesi yo either ng'odduka ekibambulira ng'owulira Uganda ekutamye olw'embeera bizinesi yo gyetambuliramu oba embeera endala yonna singa onoobeera awo n'olekera Uganda eneddukanyizibwa abasirusiru gwe ng'oli mugezi Uganda ejja kutuuka ekiseera oliipinge okungula ekyo kye wasiga ng'olekera Uganda abantu abasiru kubanga bagenda gitwala ewantu abaana bo n'abazzukulu bo bagenda okukaabira amaziga nga ate bajja bakola emirimu mwe basimiifi omuntu eyakoowa abanga omuntu ne oba wadde olina by'otandika agamba abamanyi nze nakoowa okutunda engoye tayagala kumanya nakoowa okugula emmotoka nakoowa ebintu by'ebifaananyi ebyo ebiseera ebisinga abantu abo babeera negative buli ky'omugamba agamba tekijja kusoboka nakoowa ajja kugamba ebintu nabigezaako ne bigaana omubuuza abigezaako bbanga ki nabigezaako emyezi 2 naye ng'ebintu ebyokummuka abamu babigezezaako emyaka 10 okubifunamu
ow'emyaka 2 okubifunamu ye agezaako emyezi 2 n'agamba ekyo kyagaana sijja kukola. Tubeewale abantu abo batuliza ddala emabega era tubeewale. Abantu abalala abateeguya nje seeguya bw'omugambako ng'ekintu ky'omugamba kituufu bagamba MP lwaki toyogedde byolina okwogera abasajja ne bazukuka ne batukolera enguudo n'omugamba n'ebintu ebirala n'enzizi eziri mu mbeera embi mu kitundu n'ebirala n'omutuuza n'obimugamba birabi mukaaga takomawo seeguya bwe mwali temunampa kalulu nali sirya nali sibeerawo. Omuntu gw'otwalira idea nga mutandika bizinesi olw'okuba ye amanyi alina ky'amanyi ky'alina agamba tunayita idea yo nali sirya nali seebaka teyeeguya. Teyeeguya. Omuntu oyo ateeguya bwe bawulira nti bawadde kampani gwetambulirako naye akedde ku makya natakomawo yeegobye bamugambyeko takola ki? Teyeeguya. Tubeewale. Abantu abateeguya ne waba mwana ng'omukozesa nga ne waba mukyala nga teyeeguya mwewale. Era ajja kunobera ojja muteeka byonna by'omutaddemu enkeera anobe teyeeguya. Weebale nnyo. Talina nsonga lwaki akwebaza omuleetedde akaweta oba akakoma akalungi. Takweguya. Kati oŋŋamba nkwebaze ku ki? Oba toyagala akomo kokaako naawe. Gwe muganana w'abasajja. Teyeeguya. Abantu ato tubeewalire ddala. Abaddako awo wabulayo ye bameka? Bika by'abantu bameka? Abantu abakumpanya bika bitonotono biringa 4-3. Abantu abakumpanya obukumpanya mu package y'obukumpanya mu kiro ky'obukumpanya mubeeramu obubbi mubeeramu obutali bwesigwa mubaamu ebintu bingi nnyo. Empisa embi zonna zibeera omwo mu bukumpanya. N'omuwa emitwalo 2 nga zirina kukola ki n'atazikozesa n'azikumpanya. Embala y'obukumpanya yaleetedde abantu abo kwatibwa mukubba amabaati. Obukumpanya omukwasiza abantu abakumpanya abamu nga bakulembera eggwanga obakwasa omutwalo gwa $1 wano n'obagamba mugutambuze mukasuke ng'amataffaali gutuuke eri ewandege gugenda okutuukayo nga wasigaddewo $10. Andi buli akwata ettaffaali era $10 ng'ateekako 6 mu nsawo. Sente zigenda okutuuka eri nga tezikyawera. Nga balina katundu ka ttaffaali. Tuzimbye eggwanga tulizimbidde ku bukumpanya. Yeya corruption mu luzungu. Corruption buli bwanguzi. Obukumpanya ebeera ki? Compromise. Obukumpanya kugamba nti bubanga obubbi naye ate kisukka ne ku bubbi. Ekintu kirina kuba kikyo naye kifudde kikyo. Kyetooleramu ebintu bingi. Ekintu kirina kuba kikyo naye kifudde ki? Amabaati si gago. Gadde galina kugenda Karamojo. Gabadde galina kugenda Karamojo. N'ogateeka ewuwo. Kateekawa. N'ogabirako abantu. Ogakumpanyiza. Okoze emitwalo 2 olipootinze gumu kitundu. Olipootinze 7 gumu 3 okukoze eki? Ogulidde. Oli mukumpanya. Obukumpanya. Omuntu addako. Abantu abakumpanya. Tubeewale. Abantu abatya. Fear. Fear is the worst of all enemies. Twakyogerako nno by the way. Ebintu byonna bisobola okukusumbua, ebbula ly'essente, obwavu n'ebirala byonna bisobola okukusumbua. Naye okutya. Naye obanga otya tolina kyogenda kutuukiriza. Omusajja omugezigezi bwe yagamba nti baako ebintu by'okola ng'olya biteeka obulamu bwo mu matigo obikole obiremereko bigenda kulwanyisa okutya obulamu obwo. You risk. Bw'obanga obadde otya tandika okutambula 9 ogw'ekiro. Okikola okumala emyezi nga 4 ng'otambula 9 ogw'ekiro. Ng'oyita mu bufo obwo bwebagamba nti bwe busingamu ababbi. Ng'oyita mu bifo ebyo mu kibuga owomanyi nti bafumita abantu ekiro ebiso ne bababako amasimu. Awo gw'oba oyita. Teeka bagenda. False repetition of acts of courage. Sinalabayo na muntu muwoza mulwanyiza abasajja abafuze ensi emyaka 37. Sirabangayo na muntu yesembereza ku kintu ekyo kyempita okujja abantu mu bwe muyita bannakyemalira mu buyinza kitaba naye sinnamulabayo okujjako ng'ali awo era bw'aba andaba agula obwongo bwe akitegere nti ebintu byakola si bye bijja abantu mu buyinza okutya. Tubeewale ddala abayita abantu abatiitiizi
abatiitiizi n'okutya kwennyini kwewale ate n'abantu abatiitiizi kubanga bw'oba olina embwa olaba ekulaba oli mutiitiizi gwe mukama waayo nayo neetya embwa ekulaba ni mukama wange atidde nayo neetya naye neetekka omukira emabega neekuba enkyukira neddayo. Pulezidenti wange yakayita katengo abalina akatengo yaga abaana ba wano temuba na katengo oluyimba lwe tunaayimba nga tuggalawo owulidde so okutya kwewale ate weewale n'abantu abatiitiizi kubanga bajja kukuwa ensonga zonna lwaki tolina kukola kintu ekyo. Ekintu ekirala kyolina okwewala kwe kubuusabuusa. Weewale n'abantu ababuusabuusa. Tugende wantu wane tunaamalako. Omusajja ono tusooke mukubira ssimu tunaagenda tuyinza obutamusangawo. Jesiikala yonna yonna naye kukubidde ku ssimu nti owaayo nojja waawo. Njijabuliza oba sikusanzeewo nzinzizeewo. Kubanga puroguramu eri nti tulina okubeeraawo. So tobuusabuusa. Ebintu byonna bye walota mu ntandikwa osobola obituukiriza ggula obwongo bwo osobola okutuukiriza ebintu ebyo byonna bye bayagala kasita tobuusabuusa. Wewafuuka mukulembeze wa ggwanga tobuusabuusa. Wewakubeera MP tobeera na kubuusabuusa. Wewakusaba bakapiira oveeno ogende mu premier osamire ttiimu ey'amaanyi tobuusabuusa. Wewafuuka mundakatemba w'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Wewafuuka muyimbi w'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Wewakutandika charitable foundation nga y'amaanyi tobeera na kubuusabuusa. Oyagala kukola ki tobeera na kubuusabuusa. Oyagala kulidiga revolution etabangawo mu Uganda egenda okukyusa ebintu byonna tobeera na kubuusabuusa. Gwe bagenda gwe Smith Katonda gwayise okyusa ebintu mu Uganda waki obeera n'okubuusabuusa tobeera na kubuusabuusa. Therefore doubt kyewale. Ekirala nga twagala omaliriza ku abantu weewale abantu weewale ensonga y'okubulaminga abantu abalala for your failures. Byannema kale nze golaba nasenze nali nkubye bwe mubita bwe bityo nalina kiddiiru kyange Smith yannemesa ddiiru eyo. Lekera okunenya abantu abalala ku lw'ensobi zo oba kulemererwako. Gwe omutwe gwo oba n'oyo mutugola omudabirwamu yakugwe weeremesa oyo omuntu ali mudabirwamu yakulemesa. Tobaako omuntu mulala tobaako totukabirira amaziga totukabirira byonna by'oyitamu obiyitamu olw'okuba omutwe gwo endowooza yo n'ebintu ebirala everything that you are composed of bebikulemesa. Don't blame other people for what you are not achieving. Or maybe for everything, the challenges you're facing as well. Wenenye gwe wekka nze ebintu ebintukako byonna nze mbyenenyeza. Katudde mu kuyomba. Akasembayo. A certain wise man said, silence is the fence that surrounds wisdom. Okusirika. Silence is the fence that surrounds wisdom. Bagamba omuntu asirise taba musiru era batukuza batugamba wegendeeze nya muntu asirika. Abantu bonna abagezi nze bembaddemu basirise. Abantu bonna abakoze ebintu bayita ba superstar, real superstars. But star, people who are incredible stars nga bamutawana nnyo bakabi basirise. Nja kuwa ensonga gye tuligende lwaki abantu abasirika. Nabasunirawo katono nnyo lesabimalayo. Silence is the fence that surrounds wisdom. Buli muntu gw'olaba nga ali awo musirise. Abamugezi. Omusajja mugezi. Era bw'atandika okwogera ati, okwogera nagwo mulimu. Bw'atandika okwogera, ayogera ebigambo ebitasobola kwogerwa abantu balala. Naye ate mu bulamu bwo obwa bulijjo musirise. So, weewala abantu aboogera ennyo. Weewale abantu abeegole ennyo nga tebali ku mirimu. Nze ndi mu kwogera nnyo right now kubanga nkola. Nsomesa ggwanga. Nzibululwa ggwanga ndijja mu matigeeyo gye lyagala okugenda. Then I'm working. Ne mu bulamu bwange obwa bulijjo ojja kunsanga mba nsirise ebiseera byange bisinga. So weewale okwogera ennyo. Kubanga oba oyogera nnyo oba oli musiru tujja kutegeera nti oyo musiru. Bw'oba oli mugezi ojja tuwa amagezi go ate nga tetusasulidde amagezi ago. Bantu bali mu kusasulira amagezi. Bataddeko data ate singa kibadde kisoboka nalikoze ne video empanvu etabanga nawo naye olw'okuba sijja kikola. Olwali sijja kikola. Data
nemumutera muddala mutegeera nti amagezi bugagga ate amagezi olina okugasasulira. Therefore mwewala abantu aboogera waliwo abantu boogera ayogera buli kimu waliwo omuntu ayogera ebinogera banna nanyuma n'ebintu ebiri mu kisenge gy'asula. Buli omusumba ayogera ebintu n'ogamba ono musumba obadde yasoma Bayibuli gy'asoma yeyo Bayibuli gye tusoma. Bayibuli erimu ekitabo kye bayita engero gy'asoma oba nedda. Ne engero ekitabo kya Proverbs kimulagirira ddala obutoogera yogera. Bayibuli agamba yagimemorizinga yagisoma yonna n'agimalayo newulire engeri gy'ayogeramu. Buli wabeera ayogera n'ayogera n'ebitasaana mu bantu. N'ageya abaana be n'ayogera ku mukyala we yakyawa n'ayogera n'awaana omukyala gwe yakafuna n'akola buli kimu. N'ayogera nti omusajja ono yannyamba naye bwe nava gye nvudde ne ngenda mu maka g'ono n'anjola biki naye ye mulabe wange nambeemu. So twewale abantu abakola ki aboogera ennyo. Oba oli omuntu ng'ayogera nnyo nga tali ku mulimu talina nga tebamuyita kwogera aba musiru era mumwewale. Ebigambo bye bisembayo ku programu yaffe y'olunaku olwaleero. Namaliriza bannange olunaku olwaleero waki bayita timing. Buli kintu kirina akadde kaakyo. Eno kyano emaze ku nsi ebbanga ddene naye Katonda yasalawo nti obudde bwe buti seeka bagenda muli mukyaza n'ayogera ebigambo bino. Muyinza okuba mumaze ebbanga nga mulimu ekyo ekintu kye muyita struggle naye nga temufunanga muntu agenda kwogera bigambo ebimakinga sense. Struggle n'etandika okulika ng'ekola amakulu. N'olwekyo mbategeeza nti Katonda ayinza okuba aleese ffe nga bwe budde. Simifu wamala ebbanga okukabalinga ba celebrities boyita ba celebrities wabeera mu lugambo kumala ebbanga sibayita buyisi baserebu. Ate abantu abamu nja kubakubamu ebituli nkubuulye nti oyo si serebu wadde wamuyita serebu oyo serebu ono si serebu. Badde ngezaako kugamba nti obudde buyinza okuba bwe buno. Mbasaba bannange abatuliza olunaku ababadde batulaba olunaku olwaleero kino kye kiseera okuggula obwongo. Kino kye kiseera tomanya Katonda kye yatonda. Tufune Uganda empya. Abasajja be twegomba abali mu nsi ze twegomba nabo baaliko abanaku. Ngate majority of Ugandans. Nabo baaliko nga tebamanyi kiddako. Nabo baaliko nga balina constitution zitakola. Nabo baaliko nga balina abasajja abalina obwongo nga basimifu nga bagenda. Naye nga tebakkiriza nti babeera bateekamu ssente. Ne bateeka ebintu byabwe balina mitwe gyabwe mu nkola. Baaliko America yaliko ng'eri ku lupapula. Ensi zonna zewegomba zaaliko nga abantu bazirina mitwe gyabwe baziroota naye nga tebamanyi how can those Americans ensi zonna zetwegomba how can they become realities. Essaawa zino tusiiba ku embase z'amawanga ago biki bikyuka abamaziga banyimye visa ya America bakoze eki ngenda Dubai ngenda mu Juba Saudi Arabia ngenda wa gyogenda omanya abasajja abawarabu abo emyaka gye bambala nga batudde ku bukeeka okugezaako okukola ensi ezo. Oli mu kuwaana America ggulu lya ku nsi naye kimanya abasajja abo ndi basacrificinga beewaayo obulamu bwange ne boogera ebigambo nga byenjogera olunaku olwaleero okudelivaringa America ku sowaani kati tuli mu kulya America ku sowaani. Tuli mu kulya America sowaani tugiyita jama ya mulembe. Bagenda nze nzikiriza Uganda esinga America. Esinga America mu butonde nga bwe nagambye. Naye twetaaga ebizimbe ebigenda waggulu eyo. Tujja bizimba twetaaga embeera okulaba abakyala bano. Tukyakigenda mu ggulu. Essaawa zino waliwo nekiri. Essaawa zino Uganda mukoze Uganda ey'okwegomba abakyala nga mulina bye muwegomba ebizimbe bingi nga tumbegombako bwongo bwabwe n'ebintu byesobola okukola. Kigenda mu ggulu ate umala akyegomba. Kati Uganda bwebanga naye wande tulowooza nti wande jagenda gyeyina okugenda. Sooka owulize ebigambo bino nga nzigalawo. Gwe wandeese olunaku olwaleero. Bwebanga tulowooza nti tusobola okukola Uganda gye twagala ebeere tukyuse endowooza yaffe tuggule obwongo ate bannaye twagalize. Wonna wooli yagaliza muganda wo. Wonna wooli ng'olabye munabe yabufuzi nti asobola okwogera ebigambo ne bikukyusa. Obanga alina ebikolwa bye yenyigiddemu ebisobola okukyusa Uganda eno. N'abali mu buyinza bakyusiza Uganda. Naye I think ekita ekikola ki? Ekiteezaala tekyala. Ekitava ku ssengejjero kifuuka wankindo. Every wise man knows it. Every wise man knows it. Ndi buli okola ekintu okikola ennyo kitandika okwonooneka. Soogedde mubi naye I think time for a big revolution has come. Revolution mu byenfuna byo, revolution mu bintu byonna egyobeera gy'owangaalira ne mugwanga okutwaliza wamu. Mwebale kutuwuliriza ze Sseeka bagenda tobeera na mbeera eyo yakutya ate tobuusabuusa ojja kutuukayo gy'ogenda. Mwebale kutuwuliriza Mukama abatukuumire.
kale bwetwe tubadde ku Ggula Obwongo nga bulijjo amanyi eddoboozi nze Shadik Smith ne Sseeka Bagenda kansubire olunaku olwaleero olina kyofunyemu olina kyoyizeemu programu nga bulijjo ebeera mpanvu naye tugikwata mpola mpola okulaba muno tutuuka ate bagamba ebinyuma bigwa byokya nkoze ne Bilbao nenkola ne Umaru ku kamera akulaba nga tukutuusaako programu ennungi eŋŋanzi nga bweti Ggula Obwongo tugenda kuba tukwatagana ate wiiki ejja ku Sunday ssaawa zibeera 2 ez'akawungeezi obeere nga toyingira wiiki ng'oli inspired ng'ate ogudde obwongo musibe bulungi atakuumira mpeera abankuumire mweraba